Oli ku Ugandan lifestyle amanya nze segaba mulishiki mwebale kulaba kusano kugoberera embozo nazi tubateredeyo boli gwanga yona josinzira noteka ko lifestyle media ntumira ko abale Saudi Arabia ntumira ko abale UAE Qatar Bahrain Lebanon namwe abachasirani de Ukraine okorebi biliwo USA Canada kusane bungereza nabali wana mwagwange la Uganda. Nyongero pajukiza mweme na mwena batawanyizi wabrado wa ausaz. Kusana mwe abaga lokusalo mubidi. Mwatu, chamakuru nyoku janjabo wabrado wabu. Obe bintu ebi ebi bidi. Itakuziro msambuzile mche damu kaga kaga mwena na tano mubidi. Osobolo kujanjabo wabrado wa ausaz. Ngoko sedagari ya abo. Omanyente amabu wago genda gakaza buleme kuvira mu kansa. Ate chinzo kuvira kukuwa bulilo bula mbwenseno. Itakwe namba, nja communicating anange na obu naba, oli weruwe gwanga, nja sobolo li kutusake dagala. Kale, katolekele program ya fiona kuralero, Byansi Reloaded. Sanyisokula wa sewo. Kale nene sanyisokusa. Kale sewo. Aweka balibatea. Aweka ande seba lunji siba bi mpozi mwenu. Ae wafe sibi lunji birunji buwe bityo. Ate bitya. Owange. Waliwe chiri wana yeti simanyi uwe chinagwa. Echa mazima waliwe Nazaala wange. Nazaala wange chila katambele mwangu. Mbanga kulaba ngomu kazi wa mwaka kama. Nao inebizibu. Chitufu wabela muka kamuna ya te wabela kwebi kusinga kuhu. Wabela kwebi kusinga kuhu kutegea. Kali Nazaala wange ndabila daranga ya gendo kumfuro muzibu. Nao unatelo kufuko muzibu. Omuntu osobola okumanya embeera ze. Noba kogu. Nomulekera yunga bwali. Kati Nazaala waina muzibu. Nazaala wange te waichi musanyusa kumusikunu. Chienkoze. Mpose. Munga bebe obikole musanyusa. Iii, ato inzo vea no mtu nota musanyusa. Hero mubela mwe mili mweji mujo ino koranga. Na gamba kwa mnange wano okoze bulunji wano okoze buvi. Na hebu lichi mwe chichi vea chibi. Tori kula koka na gamba mba koka lunji. Okay. Katinga kali wako inzo kora na akadjevuna. Tori fumba me na gamba mbe mele mpomu. Tori yoza ngoyo na gamba wanuruwa saze, wanumutawanyi wangitagenda luwa mbala. Mze manyu wanuruko labo yetu nebuwe utikuwe gamba. Na kusobea neno nya chomuko ya mechimbula. Nemutawanyi yonobu omu gamba ko. Sibi aliko. Umaze ne mutabani we miyake emeka? Ndo ya tuli miyake ange etano. Etano? Uli wanofumba? Ndi wano. Mama obera na ewa ne? Ali wano. Ya kamara we mbangati. Ndoza miaka ebi, agenda mwebili. Kati gwe chicho otali mu mativu naye. Mwe mbe aja mpisamu. Kubaya itali wonga tuli bulungi. Naye bucha yajja. Ebintu tebigenda bulungi. Oroza kusima. Sima nango bayansima obaze mbera ze oba ndaba mu buntu nsimanyi nange. Obuntu ntu. Ainzo kubanga agamba mutabani wange te aina uwasono. Katika kati mama uyu obana zarawo. Dilo musubira okumusibula okugenda. Ha mutabani wange tachagala. Mutabani wange tachagali yakoddala simanyi. Simanyi obali kinaba. Ozigamba mutabani we aina kyazogerako. Tayagala mmanya. Tayagala mmanya. Ndiwa chita ya kala manyamu. Kati ya unange chini yuguza. Nenga waleo mugambie ko mama biyakola. Evi mumbi mugambie mune mbileka kwe gama. Sima ina ye, ndooza ye. Ula kesi chito ya kala kwa gaza abele wana? Iii, atika ingawashi mba sagara abele wu. Oli mwana we. Sina we mugani la abele wu. Katika akati, waleo geze zake chokuna wa. Nukuno bako, ya mpozi nga mama ya ndete dobu obuzivo. Na yenga nze no mwami wangu, tetuba de bubi. Bubi bacha? Tetuba de nsonga nambi.
Realita liyo tuwa itu kanya mvulichimu. Na hika yivucha ya aja ya asala u. Okusala wata. Mama ya ino kugira mutabani na uliriza. Hey. Mama ya asala uche munaali. Ya asala uche tunaali ya asala uche okukola. Kwe gama mvulichimu, mvulimbela. Mutabani ya mara kweko na kumama. Wakati kuwane wakawa sigalida kuraji. Nange cheche nebuza. Mama moju. O wanu wabaya kamala we miyake hivi. Atila na avao kuna agenda. Tavao. Tavao kubela. Yayagala yuzengwe za mutabaniwe. Yayagala mufumbi lemele. Yayagala mugulele bulichimu. Nenga kweje mini mubobo jikola. Mukulaba kwa jikola na ujini nyediza na jibela bulono. Iye ato. Gomutu wabe ya na ye miyake. Satu ya ya ndigami wanutu watele zao. Na hiyo asanga bulichimu chivivuru unji. Okay. Kati tukameti mama wa lugezigezi bugezigezi. Aza simanya okoge mazima simanya baba inzo chiitejo. Okay. Eh kati mutufu mina ambye muri. Kati obuzibu buva wa kusaidia. Obuzibu buva ku mama. Mama yafu yayagala kunfukira ekizibu. Naye wa desaga muita kizibu naye yayagala kunfukira ekizibu mazima. Kati echo kunoba. Choo chidi chidi. Okunoba ko. Nange nandi agadde ntambulemu. Naye nabuza ko mama ne mbuza ko baganda bange. Ne bangamba si esholisho no ino kubera wa ewake uwo lwano lutalongoliwa ngoli makago. We bangamba. Nate nange bwe nkibala abalamu. Ere waka jendaga. Abana tuliyo bangi. Ne mama bayetaga ku buyambi. Ayinga chana za wangu tichandi chistani ndemeseza makaa gange. Niwa ni waka, mwina uko kubana. Nabana tetu ina umpozi umami wange ya inayo wabi inange nina yu umwe wafi. Mwacho mbana togeda na iwa niya? Ante, mbasa agara kuteka umu ana munga tenze sinabasa alida. Nimi ya kitano, doze tajimaro mtu mzali ya nga andabani na minji. Jimara na era chisinzira kuntesa ganya ya mwababili. Karicho machitesa ako na umami. Tu achitesa ako ya nachikiriza. Chuni Nazaala kilizi ganyan na chua. Tabi manye biafi. Tabi ya kawo wana akula angilo wana akula chikuchua. Ela abela unga mfuma wa nangi ya we murugunya. Pwiga nangi nyigiriziwa. Ulwa Nazaala wangu. Okay. Katika kati, obo mkange mkodeke wa mwe. Ulabi, mwuri ya nsonga wacho zeye wa mwono vini. Simanyo obuye oba nakitwala tya nangawo. Kati Nazaala okusinga abeera avudde waneno. Oluzainza kuddawa. Aina wainza okudda. Ainayo batabanyi babalala. Asobola okuddeyo mbatabanyi babalala. Ainayo bakulu bonu. Okay. Kati gwe kyo kyokoye. Kyenkoye kye kimazeeko emirembe tewali kirala kyonna. Osibukawa. Nzenva Masaka. Dibanzara. Mchalo mnyango yowe Masaka. Ezo chilonji. Katika kati, chicho ya gara tukole. Zemaye ya gara yogele mune bawa. Atule ne mama. Tulabike nge nsonga tuzu gonjola. Kwa sandi agade wabe woko ye murugunya angatingo ufude wano. Kukambaka nge nsonga. Tutule wansi. Tuzikanyeko. Bwechili. Tulabe. Omwana yana kiriza okwogerezeganya naffe. Ajja kukiriza kuba si mubi. Muntu mulungi. Kale. Tukina buzibu ndowooza tugenda mulindira kuba wali wabweru. Tugenda bugira tumulindira. Kuba munaye wana tusanga munju. Ate nakyo kiba kirala ayinza okulowoozaamu ekirala. Era. Munnange obufumbe era bwe butyo tebubeera bwangu. Just Katonda ayamba buyambi n'okola ki? No. No funo omuntu gw'osobola okukola ki? Kisuse. Bambi kati era kye wakoze kye kituufu. Okwogeramu naye kye kibeera kikola ki? Kisinga n'olaba endowooza ye. Kuba Katonda akuyambye kirungi sente mulinayo omwana. Kuba ate kati bw'onyumya bw'otyo nti maama Nazaala temukwatagana naye nakyo kibeera kirala nnyo. Naye nga kye nsaba. Boba oyogera okwemulugunya ko n'ensonga yo tewetiitiira. Jogere tulabe obinaawo
kufunwa solution nyo. Kila chovula chinyambi yiko, koze, katubiogele mtu lale. Hmm. Hmm. Sijina kubuzi wa mnaye, kwa mnaye, kwa mnaye, kwa mnaye, kwa mnaye. Fion. Fion. Chichi. Chechi makaa gange mwana. Tewali sebo. Tewali muzibona. Tewali muzibona. Atu ono azati omukuruwa. Mugenyi. Mugenyi. Sikitegedde bulungi. Oja kitegera gye bujja. Tina kitegera nti gye bujja nga tukimbulidde gwe omukyalo wange gwe naleeta omumakaa gange. Oja kitegera. Mwagala kutunda ettaka lyange, mwagala kukola mutya? Sibye tuliko. Sibye muliko? Sitegeera meeting eri maka gange muno, mwagala kutunda byange muli serious? Era serious. Tewali twagala tunda. Mukazi gwe sikutegeera ddala. Mwalemera ddala okuzaala okwo, n'okumpisaamu amaaso bw'okola bw'otyo. Sabo mukama wange, tukuyambe mu ki? Nze ne kusaidia omukyala ono munnange. Nenge ratu andi agadde okugira muko nawe. Ngoyogira nange nange. Ngongamba kigwo mvubu ko muto ku myaka nyo yimiribe. Sitte kino de kiri ku myaka. Kiri ku nsobi eri wo. Taka tebo tule. Okunyo. Atangulira nga ntesa makaga. Ah, okunyo yako program. Si kya kutesa. Obuda kya kogera ko bwo. Akade wakaka no tu nanno muguze mukakanye ko. Asira bachije na chintu za. Chintu za jwa mumbulira amazima. Mugire bantu bakuru. Kasa kutesiza makaga kunsalira kunsalira bwanali leto mukazi ono waliwo nakumitako saliwo na yete nkusaba kukukakana ko wansi ogere okukakana sina bagana nsolo kukakana bwanali mpaso omukazi nakuyitako tunuli obutunulizi bwati nga alamula makaga tali gage bane mbere serious makaga we ku myaka gyo limu watu so kunnamula mkwana soko tule tulabe nsonga ezidibo mbale mwa magezi soko techi gamo ku miyaka joli watu so kunna mwa kulamula makaga sina tu kakula mwa na yate nzize kutereza untereze ku nsobi eriwo obezi gena maso waneno waka mu makaga sinze yeri sinze tonnenya oyina kitongole ekikakanya makaga nze tonnenya sinze yeri se ati mbuzo ina kitongole ekikakanya makaga mbuzo je kibuza mukyala fiyo okutula sigana nenja ambulire aine ekitongole ekikakanya makaga nge kya mutumye wano era ina na kadi emulaga ti aino kutereza makaga nginganze eshoboga Se boli awu ya gendo tutere. Kazi soko kakaniko walili. Webibanga siri ya mugaso joli ya tubire. Siri mumativu na kati. Mubere siri ya sibanna. Kazi mujo so wat. Eriba. Omulabe. Banna. Aha, mbulira. Ono mwami muisa tereze mu nsonga za mama mu makagana. Ere nsonga za mama wange. Ni mukazi kuwa kuruoke. Zama ama teri nsonganda. Oh mukazi obukozi mama ya jewuziwa. Chichi asolo kule mesa maka gugine. Nakini nchani yeteka maka aga. Andi go wagano kumpuliza kwa chenje mfune ya anatu ya ambako. Anatu wavula muko. Mukazi kwa jizemu ujozo wenda mada. Kati uyu mvuku kwa muto kumiaka jarimu alamula ati ya maka aga. Ya no mwana goza da kubile ngo manozi. Nusanga ya anatu tereza. Aha. Sija chikiriza bujozi wenyini muwa mtaddo bujozi makaga mugataddemo obunkenko bwechikecha wapo wabyo utauliriza byabyo utauliriza gwe toli impuliriza kono bwe kugamba chi nali mwezaje bato ina simu ya kumkubira simu tya wakawaliyo bujjo bwe mikugamba wakokola wochi iyo no mukazi bananga baya kulaja omukazi oluwa chikachi gwe chofwale mwedona kuzala wansongeze kuingira bitu bitakwatako Mama wanga asokulemesa kubako chowe kolera. Bwele tana wakuja byali tebikolwa. Ase bikula bitia. Agana kulia. Njira kugamba kwata mama omutwale mbaganda babalala. Ndaba ina abana banji. Chonganzo omusajja njagala ompulize ngo ino okaka. Munina program yacho era nyente kateka yacho. Icho wandi baddo chinde kera. Program sije otangamba ko. Program chi jesi gamba. Hati ironji kubu dera bujonji gamba. Ndoza ujo tutajira. Tata, omuchara ine nsonga. Nsonga jya ina kati eriwo, eri main. Agamba mama wo amulemesezo obufumo.
amulemesezza obufumbo kunze ne mama wo jaja amulemesa yemuleta obanze no yo kuberawo kimumazeke emirimbi njagala ompulize mutabani tompita mutabani nzinange ndi musajja ngabwe okiwulira ndi musajja ngaki oli musajja ngange ee naye bobango ine teka teka yo eya makago ngo omanye echi ono mchana jani mugambe chigambe echi ne muga mchala wango chimanti mama ine teka teka yange nganze atenga ya moya mutima anti tejali badde chibi mama wo okubere waka naisinga omchalo no biye mulugunya ko bifuna solution chiso ni tiaba nange jambali mama gezi Hatu wuna soboro biku ya gambira njibi yata kini. Wachi tanza mchisei nge change ni tuogira urungi. Nukisha mpozi za mkutelu waba antu uwe nkani deuti. Na biku gama nogano biuliza. Chila kwa watu wana tutasa. Wenda gama ti mama na ungeno muteka. Sachi gamba. Waya gala njo kiri chenka na chi. Ni mchala uwe. Bera mpulani. Higo kumpuliza. Emiaka jenku kumide miaka heji. Etano fiona. Tuwani bade kuntu usakuchino. Kuntu uzamu meeting. Kati nabe chalo bala batu wagano uliriza kya ka meeting jezijo kugonjola nasi uliriza anti ya ndi muzibe sina matu siulira kale lokubola bya omuntu chova we kambuwaza si kwe kambuwa wani sose no uya ebya kugamba no lyoko kambuwa genda mu genda mmaso mbulira sero kuna choba ndongamba zichende mu kugamba one omchara agamba anti mama wamu mazeke emirembe simanyo bicho chimanyiko Nje icho sechi manyi ko nakati kubamba nyita malanga ko mirembe. Ani afumba maka wano. Olo yinyi yafumba. Ayinjo mule message okufumba. Tokere ko sigwa afumba. Mama we abinzi jako simanyi marriage olya yabikujjako yakujjako toke ngo ngolingiza mbo. Ngaye mama we abinzi jako yamanye marriage olya yamanye obulibwe we bakamwesuka kwezifanana. Nze chemanyi ku mama wange chintu echi kimu tasoya kulemesa boka mwana wo waka kuba akwagala nnyo. Takuina ko uzibya denakati. Obuzibu webuli agendeka walala agendeke walala mama wange muve nafe emyaka ebi jabedde wano jimara fiona jankubulu va ku mama wange woba uba kanti kunze ne mama oja kujja ko soko silike ulize bigambo byange bibi woba nga uli yango njagala ulagala okufumba owangu lo kufumba buno obero mukazi okufumba va ku mama wange ani nange kugambi kunze ne mama wo oja kujja ko omwana abero omukyali waka Anabere omukyalo waka mama tochogera kuna kuchogera ko uliza nze gambe kigambo kimu woba ulango oyagala mama oyagala mama wangu oli mukazi mufumbe wali woba ulango oyagala kubera ne mama wangu ogenda kuba mukazi gwenjagalira ohonya madala ne bikwatagane mama wangu fiona yeso nyuwe kati awenze gina chiko nyuwe yeso nyuwe kati kakati lwachi mama watu ko kwa lobulidi ngabwala ati ngasi mulaba ngako ngabwala kisoboka ngo bora aba kisoboka wotari kubora desanga bwale orede sanga bwale otono mulabadi oli musajja munnange wachogetedda gobora aba kisoboka solo kubwala obuli tete chigana basi baba bikola buli no tachiri iyo kaso achikola no mukaza akonja bukonje zibigambo omanya bisebe singa mukazi kumukazi munne oli nyo ko mulamba nangi mangi nagambe kintu kino gobonja gala soko yagale mama wange uli okoyagalenze Njoke ntambuze nsonga zunga sina nsonga ni mje ntuzizana ye jinemu. Ani zebi mazeke mirembe. Mirembe chinga sigila baone jikubu wako kusinga nango onyirira oli mirembe. Mirembe jikubu lako gubo lako. Anji buluwa ngama tuya gala biwa tuya gala manye biku wata kumama o. Banange musajja. Ono mukazi bula wataina mirembe. Munange sile. Taina mirembe. Kwa mtunuri. Mukazi ataina mirembe afana na wati. Bagame mirembe. Na wakazi zwa mukazi. Mukazi ataina mirembe afana na wati. Nkugambye Fiona, nkugambye bigambo byange, obo bikutte bikwate bimanyi. Mama wange tasola kwalamu, tasola kwalabulira. Mama wange tasola kulemesa mukazi ono kubeera mu makaga. Oyina kamera mungi gy'omulabirako mutasobola? Nze nyina obukakafu, nkuze naye, yankuzizza, yantuusizza ano wendi. Singa si mama wange, sali kuso wange. Era onabidde ku ye, yanfumbidde abantu, tawani nsiimye, nze mubi ku ye. Nze mubi ku ye. Kati kakati. Sebu. Nse sebu. Mama daina wala la wasobola kubera ku mujje ko waneno. Wasobola kulaga? Owange. Mama owange. Nze gambe nyine teka teka yange ngo musaji. Ngana yo nyine teka teka zimakaga. Nyine teka teka yange.
Nesubi, ti mama wange so mutekano. Nesubi, ti mama wange mutekano. Nesubi, ti muchala wange ndiye kulala. Mama wo nango ja kusigaza ko. Ani. Wetu londa keke. Bobo yabo weta. Sebe olaba, mama wange ukuze naye ya David doctor kan. Ona David de kumama wange. Ostegera kumama wange. Ana David de kumama wange. Afundikira ati anga gama mama wange avewa. Chiche sikuwa. Wandi labi sebu otyo. Wandi labi sebu otyo mukazi. Pane mubale mu abantu amagezi. Mubale mu abantu amagezi. Senti mtu mkubwa. Nesaloga na makagangi. Tedia nina mulida. Wandi obuta uliriza. Obuta uliriza. Obuta uliriza wakana mpuliriza enti ya. Wena solo kuleta. Ela sasa ula funa kutube uliriza. Ndoga siga unugwana kola. Kati kakati tati. Mteke nye. Bila wena wena biogidwa. Na ye, sakala uwelelize nyo mama wu. Mama, wano wakawe musula. Umcharo no wabaga mate, amazeke mirembe. Gwenga kwa mbola muwe banga liobade na ye, umuina mu kenyira acho no umcharo. Umcharo, umcharo no umuina mu vizumu. Mwe mumanyiko. Umcharo wange murungi, wengko mawa andabidira, ilasi muina kubuzibi ya denaka, naka tini. Ila fayo nyo ilio bula mbola. Kumiaka jani, jento usemu. Echo kubiri, chemu mani kachin, chemu mani kachin, mwa wachi endabe sawa jimu. Konjira mama wangi. Konjira mama wangi. Waka sote ante amukonjira. Amukonjira. Kwenye sikira banga konjira. Andi katevimu kubisi ngwa muruma. Gwa uliriza nyo mama o. Okusinga iyo mchara guwa vwasa. Muliriza, neem, elamba uliriza. Elamba kuatagana na huu. Elamba uenkoma huu. Wachita tantuza nga kuchingamba. Achingamba kati. Andi ya ula katu ya gara kuuliriza. Mpuliriza. Yesi ngamba desi muuliza sana. Nchiwa mboga wana inga tayagala biu ya tayagala manya. Yagamba mama wote ba mwogela kote ba mwoga amba ko. Njagala nkule Fiona. Tuli bantu kakulu. Emiaka jionkumi de miaka enye tango. Mbetonza lila kakumwana denomu. Olimu kazi mbumba. Nalinku nache naligabi ko. Kasonga tonza lila kumwana. Nalinku simi omete. Omucharo na inaye. Omucharo na inaye umwana. Inaye umwana inaye wange. Naya inaba beba bibi. Hii. Katifena. Katiluachi omucharo na umwana weta beda na iwana. Tamira na iwana. Oh, we anzali do wali wa. Alukali etabu wabe. Zenangu. Ah, toyogela mwoto kumwani musajja. Ndi musajja. Awasajja. Hey. Aliwa kwa anzali. Wamufu nalo chwenta ino mwana. We miyake etanu. Nobe ya no mkazi ngataku zari la. Ya deno mwana do. Ya taya gala oba mwachitesa hako. Echi intuwecho. Sichitesa angakona yu. Mwangami mwachitesa hako. So, Fiyo na jagalo otunule, jetuvude. Mejetu tandikide. Nyeko yotila mama ule ya heta yotu wa hitu inemirembe. Elewe jiku ya emirembe jisengu sewo, jina jejirazi. Nze punze jimpo edeko. Nze ndala jichani. Kati jeta gisachi mama uku vao. Nze jeo mama wano. Nasina bakufuna weteka teka. Mujeo kasasiro, ntifune jemu teka, ntifukuwa munda jide. Andika tolaba. Buli wo ulidize nnyo mama wango omchalo omuteeka ettali naye kiba kimulimu. Nga kimuluma kitya? Kimuluma kitya? Andi kati tuli basajja ffenna. Ono omuchala gwafuna gwobeera naye gwosheringa naye ebizibu byo naye n'asheringa nawe ebizibu. Ate wakugamba nga gwetuyagala be ulidize. Nze sinaba mwegaana. Sinaba kwegaana muchala wange. Sinaba kumwegaana nti simwagala. Era singa simwagala saani mutadde maka nga fanda wegati. Kyofoola nga tisimwegaana. Mwagala. Ni mama wange mwagala. Chofola mana solo muteko waka. Nga mchala wange mwagala. Chimuli change cha waka. Ni mama wange mwagala. Ona bagala. Ila tuwali kuzibu. Kato mchala ono tasubi la yonti mama wange zokuwa wange. Esubi nganzi. Nganzi. Nze kamuli kawasa mchala wange. Na kaleta mama wange. Nina programu yange yange. Okuzimbira mama wange omuteka. Atenga. Simu tuwala ganya. Nga tuwala kasasiru.
mama wange yankuza yambezao yansomeseza yandisiza pako kutuka no wentu use nekati ono mchala ayugira tia ku mama wange tumungamba na tobda muna nafa tuina ba mama nafa tuina ba mama choyogera chitufu na eso ko ulilize nsunga yo mchalo mpulize bichi uli abulonje nyo ndoza mubira bebe nabena nga webigenda maso kale nyongero bajukiza ku 0730 yemuchenda mukaga nkaga 85 mubiri jiite ko gowe nawenna ayagala okuwonya obredo ba ulcers kosa nokusala omubiri katukwatagana mu kitundu kya fecho kubiri tovao.